mkalabalabiku. Ampuliriza omulungi nkulamusiza nnyo. Enchi ya leero era ne nkwaniza ku program Kalabalaba okujanjula nze saa mukazi bwe mu studio ndi ne Jonas Embajwe. Nkwebaza ebintu mujja tusizaake engalo wiiki eno yonna okusaasira gwafunye ebizibu ate era nenjuzaiza na watuse ku buwanguzi. Tuli mu wiiki ya matikira ku lunaku olwokusatu yentiko y'emikolo gigenda kubeera mu lutikko e Namirembe ng'Obuganda bwonna bujjukira bwejuweze emyaka asatu mugumu bukya Ssaabasajja Kabaka atuula ku Nnamulondo ya Buganda. Mpuliriza olwaleero mu programu eno tugenda Mexico na America nga tutunuulira ebyabadde ku lunaku olwokuna Ssaabayaga wa Mexico abadde asinga amaanyi bwe yakwatiddwa Abamerika. Yakwatiddwa ye Ismail Zambada Garcia naye ng'erinnya eribadde likola emirimu ye El Mayo. Ono yakwatiddwa ku kisaawe El Paso mu ssaza lye Texas mu ggwanga erya Amerika. Teyabadde yekka, yabadde ne Joaquin Guzman Lopez. Joaquin mutabani wa El Chapo Guzman eyali omukulembeze wa Sinaloa Cartel naye nga ali mu nkomi mu ggwanga erya Amerika. Kati mutabani we Joaquin Guzman Lopez naye mukwate naye ne munywanyi wa El Chapo El Mayo Ismail Zambada Garcia naye yakwatiddwa. Mpuliriza, Zambada agenze okwatibwa ngaweze emyaka egy'obukulu 76. Omulimo gw'okusuubula n'okukusenjaga agumazeemu emyaka egisoba 5. Mu myaka egyo abadde awenjezebwa ab'obuyinza e Mexico ne mu America naye nga tebamukubangako kya mulubaale. Mu myaka gino gyonna 5 nga Zambada awenjezebwa abadde tayingiranga ku kaduukulu konna mu ggwanga lya Mexico oba mu ggwanga lya America. Lwaki nkitaddeko nyesira? Kubanga munywanyi we bwe babadde bakulembera Sinaloa Cartel El Chapo Guzman kati ali mu America nga musibe ye bagenda okumukwata 2016 bamuwereze mu America 2017 nga yakakwatibwa enfunda 3 mulundi ogwasembayo kugwali gwa kusatu nga akwatibwa. El Chapo Guzman yasoka nakwatibwa mu 1993 nabera mu 10 okutuusa 2001 lwe yatoroka. Naddamu nakwatibwa 2014 natoroka 2015 kati okutoloka okwo kwali kwa byafaayo era kwawuniikiriza ensi. Ye ne basajja be baasima ekituli kyoyinza okuyita omukwesese nga guli wansi mu ttaka nga gutambula ebbanga erisoba mu kilomita emu n'ekitundu. Omukwesese ogwo nga gutuukira mu kaduukulu El Chapo Guzman mwe yali wansi eyo ne bakolayo bulungi nga pikipiki esobola okutambulirayo era Guzman bwe yayitira mu kituli okukka wansi pikipiki ye yamutambuza okutuusa lwe yafuluma naddamu n'atoloka mu kkomera. Kati baddamu mukwata 2016 Amerika n'egamba Mexico nti omuntu oyo ffe tusinga okumwetaaga mu mutuweereze. Ne wabeera okusika omuguwa El Chapo Guzman nga wakanye enteekateeka eyo mu mbuga z'amateeka Mexico wabula ku nkomerero Amerika n'efuna obuwanguzi kkooti n'ekkiriza El Chapo Guzman yaweerezebwe mu America. Mu 2019 emisango gya mukamu vi ebibonerezo baamuwa bingi. Waliwo okusibwa amayisa, waliwo okukiboneza ekimu emyaka 30 n'ebibonerezo ebirala bingi. Kakati Guzman oba El Chapo ne Zambada be bannyini kabinja akasinoolowa katero olwaleero nga ke kabinja akasinga amaanyi mu bubinja bw'enjaga mu ggwanga lya Mexico era ke kabinja akasinga okuyingiza enjaga mu America mu bubinja bwonna obuli mawanga agali mu bukiika ddyo bwa America. Kati ambu awulirizo nzo kwa webuza lwaki America eyagala nnyo abayagabana aba Mexico
ibagala kubanga enjaga jeba suubulira jeba kukusa esinga obungi yonna egwera mu ggwanga erya America ate n'ebafuukira ekizibu. Ekitongole kya Centers for Disease Control and Prevention CDC kiraga nti mu America abantu abali wakati w'emyaka 18 n'ana 5 ekimu ku bintu ebisinga okubatta kwe kukozesa enjaga. N'olwekyo kino kizibu kinene nnyo mu America, kyekirwaki ekiteekamu ensimi empitirivu. Nebera n'ekitongole kiramba ekya Drug Enforcement Administration nga kikolera mawanga ag'enjawulo mu bukiikaddyo bwasemazenga wa America okufefeta abayaga bano. America ekkiriza nti gavumenti yeziri eyo nafu, n'olwekyo erina okuteekayo b'ofiisa baayo okufefeta abantu abo nga tebannaba na kujja mu America. Ekitongole kino kya Centers for Disease Control mwaka 2022 kyalaga nti mu America abantu 11,000 be baali bafudde mu mwaka ogwo ng'ekibase njaga, nga nyingi ku njaga eno eyita mu kabinja akasinaloa katero. Kati abo oli kubaafa omwaka ogwo naye abo ng'obulamu bwabwe bufaafaaganye olw'enjaga ate tobala. N'olwekyo kiwakyola nti abantu bano America ebe bawenja. So okutuuka eyo mbadde nkulaga nti Sinaloa katero ago gemanyi gaayo abakulu mu yo kati bonna bakwate. Guzman yasibwa dda, Zambada yakwatiddwa ku lwokuna, naye ye Zambada myaka 50 abadde takwatibwangako. So nga Guzman ate ye tulabye ng'enfunda eziwerako yajjanga akwatibwa n'atoloka Butoros. Kakati Guzman bw'atwalibwa mu America 2017, Zambada yasigala kati nga yakulira Sinaloa kuba munywanyi obwo baagitandika olw'omukwate, naye ng'agiddukanyiza wamu ne batabani ba El Chapo abana bo abaasalawo okubeera mu bizinensi eno ne kitaabwe. El Chapo Guzman yalina abaana bangi, si bonna nti baayingira bizinensi ya kitaabwe, naye alina abavubuka bana bo abaasalawo okubeera mu bizinensi ne kitaabwe. Kakati be babadde baddukanya bizinensi eno okuva 2017 nga bali wamu ne Zambada. Abana abo kuliko Ivan Guzman Salaza mutabani wa El Chapo omukulu, ne kubera ka Alfredo Guzman Salaza oli Ivan ona Alfredo bwanaye wa Guzman Salaza, ne kubera ko Ovidio Guzman ne Joaquin Guzman. Kati Ovidio Guzman yakwata mu mwaka guwedde era naye musibe mu America. Joaquin Guzman kati ye yakwatiddwa ne Zambada kulona ko lokuna, kitegeeza nti katika wasigaddewo babiri abali mu business eno, Ivan Guzman Salaza na Alfredo Guzman Salaza. Zambada amazo kwati wakati kitegeeza ababiri bano Ivan na Alfredo kakati be bali mu mitambo ejo kuddukanya ekibinje kya Sinaloa cartel. Ebitongole ebibadde mu muyigo guno okumala ebbanga ogw'okwata Zambada bibadde bisatu byonna bya America. Kuliko ekitongole kya Drug Enforcement Administration, ekitongole ekya FBI Federal Bureau of Investigations ne Ministry y'ensonga ez'omunda mu America gye bayita Department of Homeland Security. Era ebitongole bino byafulumiza ebiwandiiko nga bw'obisoma olaba essanyu n'okussa ekikowe eri abakulira ebitongole ebyo olw'okukwata Zambada gwe baakutte ne mutabani wa Guzman Joaquin Guzman Lopez. Ssaabawolereza wa gavumenti ya America era minisita w'ebyamateeka Merrick Garland y'omu ku baafulumiza ekiwandiika amangu ddala ng'amawulire gano gafulumye. Ampuliriza FBI etwalibwa butereevu ekitongole kino. Mu kiwandiiko kya Merrick Garland yagambye nti the Justice Department has taken into custody 2 additional alleged leaders of the Sinaloa cartel, one of the most violent and powerful drug trafficking organizations in the world. Nti ekitongole kikwasa kya mateeka mu America
kimaze okunyweza abakulembeza abalala babiri, two additional alleged leaders, okulembeza abalala babiri abatebereza okuba abakulembeze ba Sinaloa wa cartel era abenyigidde mu bikolwa ebyobumenyi bw'amateeka ebyomutawaana, ate nga akabinja kano ke kamuko obusinga okubeera obw'amaanyi mu bizinensi y'enjaga okwetooloola ensi. Ku lulwe, ssenkulu w'ekitongole kya FBI Christopher Wray mu kiwandiiko kye yagambye nti the FBI and the US Drug Enforcement Administration have arrested two alleged cartel leaders who have eluded law enforcement for decades. Nti FBI jatwala ngeri wamu ne Drug Enforcement Administration babadde bakutte abakulembeze babiri mu kabinja k'enjaga be babadde banoonyeza okumala ebbanga naye nga omukono gw'amateeka gulemeddwa okubatuukako myaka miyitirivu. Eluded law enforcement for decades. Ndowoza olaba ampulirizo okusekiko kwenjogeddeko mube ebitongole by'okwerinda mu America. Minister w'ensonga ez'omunda Alejandro Mayorkas naye afulumiza ekiwandiiko mu bwangu. Yagambye nti Sinaloa cartel be babadde abasaale mu kufulumya enjaga mukusubula enjaga n'okugiyingiza America eviiriddeko Abamerika bangi okufa n'okwonoona ebitundu gye babeera mu ngeri y'okukozesebwa mu bumenyi bw'amateeka. Era n'agamba nti olwaleero babiri ku abo abakulembera Sinaloa cartel, Ismael Zambada Garcia mu bukomena n'ateka Wild Mayo ne Joaquin Guzman Lopez bali mu budukulu bwa America era bajja kusimbibwa mu mbuga z'amateeka. Today, two of the cartel's alleged top leaders, Ismael Zambada Garcia and Joaquin Guzman Lopez, are in U.S. custody and will be brought to justice. Oya Leandro Mayorkas, minister owansonga ezomo. Nampuliriza Zambada ne Lopez Guzman yomutono bagenzo kwatibwa ku lwokuna nga abalala mu kabinja kano nabo bazze bakwatibwa. Abamu ku bagundivu mwemuli Nesta Isidore Perez Salas yakazibwako eri ya El Nini yakwatibwa mwaka guwedde mwezi gwali gwa 11. Ono mu Sinaloa cartel yali atwala ebyokwerinda nga kitegeeza Guzman oba Zambada baga nti gundi yeetaaga kufa nga Nesta yabikolako. So okuuma bakamaabe n'okujjawabu abeekiika mu kkubo lyabwe erya business ng'ono yateeka mu nkola Nesta Isidore Perez Salas oyakwatibwa mwaka guwedde. Kyokka ate era mwaka oguwedde tujjukira nti ne Ovidio Guzman Lopez yaddamu okukwatibwa omulundi ogw'okubiri. Yasooka kukwatibwa 2019 Mexico bwe mukwata abayaga baakulimbira ne bakola olutalo lw'amaanyi ne batta abantu n'ab'ebyokwerinda kati gavumenti ya Mexico n'eteesa n'aba Sinaloa cartel n'emuta. Bwe yamuta bali ne bakakana kati nga wayise ebbanga ne baddamu ne bamukwata aba Mexico. Ku luno bamukwata America ne bagamba mu mutuwe era Ovidio Guzman ne bamu ochali kumukutu some cause we dispatches amwe bale nyo obaka bwamwe Rogers Senyimba senzide mu America we bale nyo we balire dalo kuuliriza ngo senzira Virginia Joli mukuru Rogers Dungu agambye mpuliriza senzira Singapore sebo we bale nyo we balire dalo ni wano mulala mpuliriza obaka omwe nja kuba mbuyitamu masawo ni mwongera obusindika ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ogwa studio eno 89 katonyeza bili manduso eyabavubuka abo mulembo omutebi mpuliriza
watugende mkuumula nkuyitiddemu ku biwandiiko by'abakulu mu bitongole by'enjawulo ebyabadde mu yigo guno nga bikulaga okussa ekikowo n'essanyu olw'okukwatibwa kwa Zambada. N'ebiwandiiko ebyo byonna tebinnyonnyola kawonvu na kaga ku ngeri Zambada gye yakwatiddwamu. Bagamba yakwatiddwa atuuse ku kisaawe mu kibuga El Paso e Texas, naye yazze atya okuva e Mexico okutuuka mu Texas. Awo waliwo okubagana empawa n'okutuusa olwaleero. Mu kusooka, emikutu gy'amawulire mingi mu America gyalaze nti ababiri bano waliwo eyabawudisiza nti ayina ekitundu waagenda okubatwala okugula mu Mexico, ng'ekitundu ekyo bajja kyetaaga mu bizinensi zaabwe, ng'ekifo ekyo kyakugulwa. Ninge nkola bwiri na wano bw'obona ogula ogenda n'olambula. Kakati Zambada ng'ali ne mutabani wa El Chapo ne bali nnyonyi bagende balambule, mbwe nnyonyi mu kifo ky'okubatwala eyo ate neeyolekera ng'egenda mu America Texas. Kati yabadde nnyinyonnyola ku lwokutaano lwonna, naye ebitongole biri ebibadde mu muyigo byo tebinnannyonnyola kawonvu na kaga. Kati emikutu gy'amawulire nga gyejyogera ebyo mu America, wabula bugenze okukya olwaleero ng'ate emboozi ekyuse ate ng'ejja kweyongerera ddala okukyuka ku nkwatibwa y'abano. Ekimu ku bikyusiza emboozi ye pulida owa Zambada Franca Perez ayogedde n'emikutu egy'amawulire mu America, n'agamba nti omuntu we tebaamukwatidde mu America nga bwe biyitingana mawulire. Yagenze okutuuka mu America nga mukwate, Franca Perez bw'agamba. Iraga nti teyakkiriza kujja mu America, teyakkiriza na kulinnya nnyonyi. Kwa hivyo ganti bamulimbye elementu waliwo ekifo kye tugenda okukuguza, ennyonyi aba yagirinnye yesimid, naye olugendo ne lukyukira mu bwengula. Kati pulida Franca Perez aga ekyo si kituufu, bamukwatidde Mexico, ennyonyi yagenze okugirinnya nga mukwate. Era agamba eyamuliddemu olukwe ye Joaquin Guzman Lopez bwe baba kutte bonna basibe. Naye Franca Perez aganti Guzman omuto Lopez yasazeewo okwatagana n'ab'ebyokwerinda mu America, yaweebwa ekibonerezo kitono so akyali musibe, naye yasazeewo ye aweeyo munywanyi wa kitaawe akwatibwe ye basobole okumuwa ekibonezo ekitono. Kubanga kutegeezeza nti kitaabo bw'akwatibwa bana abana Lopez y'omu ku baana ba El Chapo abaana abaasigala baddukanya Sinaloa Katero, era America ng'ebawenja ebadde bawenja busenene. Kati ye mu kusalawo okwewaayo n'agasijja genda nzeka kampeyo ne Ismail Zambada Gashia. Era pulidono agamba nti my client neither surrendered nor negotiated any terms with the US government. Joaquin Guzman Lopez forcibly kidnapped my client. He was ambushed, thrown to the ground, and handcuffed by six men in military uniforms. And Joaquin ntiteye wadeyo komununi na gumu ngali Mexico. Tiwabula Joaquin Guzman yono ye yamuteza akatego na mugamba tuwalua abantu binjagala osisinkani tuteese ku business ya bwojitegede. Kakati Zambada na asokawo Guzman Lopez bwe yaze yeka mu kifo ky'okuleeta omuntu aleeta business, yazi na babi ya kwerinda era tebamuganyiza kuvaamu kigambo ne bamukwata. Nti era mu kumukwata bamukubye ku ttaka ne bamusiba empingu nga ne Guzman yenyigiddemu n'abasirikale. Onolo yaga nti asirikale babadde na mbyambalo nete yayogedde byambalo byawa bye Mexico oba bya mu America, kubawo nawo akyaliwo okubagana empawa. Ye pulida agamba omuntu we
abamu kute kwa wadeka wa sirikali mukaga ngabali mbiambaro vya maji nganejo wakinu kuali ono ilichapo muto mukumuku ata na yeye nyigidemu bamu kuba kutaka ne bamu siba empingu. Pulida Pereza ganti Zambada's legs were tied and a black bag was placed over his head. He was then thrown into the back of a pickup truck and taken to a landing strip. There, he was forced onto a plane, his legs tied to the seat by Joaquin, and brought to the U.S. against his will. The only people on the plane were the pilot, Joaquin, and my client. Tibamu sibia maguru, kumutweni bateka ko, akavira kadugavu, okumubika, urenuali akabamu kuba kumoto ke yaka bangali. Iyamu vuzo kufa mchifuwe ba mkwatide okutuka kukasawe kenyonyi. Enyonyi eno webaji sanzi. Irana kuba mkasusi kubu kasusi. Timukumute kaku amaguru gebaga sibie na kuuntebe. Nga Joaquin kenyini ye yaga sibie. Anyuiri. Halime kufuka chizibunge nyonyi rimbu yungula. Kati nyonyi mkusimbula wanabasirikali webabalese. Agamba enyonyi yabadeko mugoba wayo. Zambada. Ne Joaquin Lopez owamu ite El Chapo omoto era yonge Dr. Gomez nti meeting yeno Joaquin yeyajitesetese ne kigendererwa ekyokwata omuntu gwawolereza olwo kusiga agamanti ngojeko olyo kuba ngojeko Lopez Joaquin yokubanga abadaya galaba America bamwechi bwenezo kitono naye atira abana ba Guzman bayine ndowoza nti Zambada ye yawayo kitabwe asobola okweddiza sinalo wakatelo kati nabo bagamba nga kitabu bwe yasibwa ne Zambada naye kasibwe pulida bwagamba kati bana mawulire abo lupapulo lwa USA Today lulimu ku mpapulo singo kube ngundi evu mu America Ruvuganya nezu Washington Post, New York Times, Chicago Tribune, Wall Street Journal zezimu kumpapuli mundivu mwa Amerika. Muna mateka wa Guzman Lopez ye Jeffrey Lichman. Atera ne El Chapo Guzman yomukulu. Boyalia tunkane misango mobili kumina muenda. Irono yali pulidawe. Katine mutabani we. Boyaze kuruo kuna na akwati wanga atuse mwa Amerika. Baba tutembi fobia njauro. Irono Jeffrey Lichman irai pulidawe katiba nama ulaba USA Today bababa deba mboza kunsonga zino ntina ye pulida wa Zambada ganti omuntu gwowolereza ate ye yali dolu kwe mu Zambada Lichman yagambye taina kinene kyasobola gatta ku bigambo bya Perez pulida wa Zambada wabula namuganti wa dembe okwogera kyonna kyayagala bwaba araba nga kimutaasa okuwangula omusango gw'omuntu gwawolereza Zambada. He's free to employ any defense he sees fit to defend against the charges. Ye pulida wa Jeffrey Lichman. Ono na mpuliriza. Mumusango gwa Guzman El Chapo. Yalumiriza nyo Zambada ya dete yali uwo mu koti. Ngira agamba. Bino byonna ebaga nti Guzman yakolera sinalo wakatelo. Nga Lichman abi wakanya. Nga Gazambada ya ajukulira. Nti wabula ya sara waweyo. Ono. Akwatibwe. Yaso wolo kusigara. Nga alia butara. Kakati. Okukuba gana mpawa. Wakati wabapulida wano. Ababa ntu wababili. Aba akwatidua. Omunundi ogumu. Musaza. Area Texas. Ampuliza nga waganti. Embozi. Eja kuchuka nyoku. Ngeri jeba akwatidua. Ankulaze jeya tandikide. Newe tulikati okusinzira ku pulida wa Zambada kati omu kubata budwe nsonge ye president we gwangiri ya Mexico president Andres Manuel Lopez Obrador yategeza banama ole ku lwokutaano nti naye tanabitegeera bulungi yabadde mu lukungana lwa bamawulire ngayogera ne banama ole Mexico naga nange engeri Zambada gye yakwatiddwamu sinagitegeera wabula buvunanyizibwa bwa America okutuwa alipota entongole
ennyonyola kawonvu nakaga ako omuntu ono engeri gye yakwatiddwamu bamukuta amaze kutuuka mu America oba bazze wano Mexico ne bakolerawo ebikwekweto. Ye president wa Mexico Andres Manuel Lopez Obrador agamba America eyina okuba okwolesa obwerufu mu kunnyonnyola engeri saba yagazambada gye yakwatiddwamu. Ekenti, the government of the United States has to give a complete report. It can't be just general statements. Takanya na binu, ebya Justice Department ya Ameriko gamba, ndi omenyi wa mateka, tuamu kwa tide kuchisawe, El Paso mu Texas, agamati ya haa, ebya tebija kukola. Amerika, chijikakataku okunyonyola Mexico. Zambada ya kuatidua atia. Cheshulachunga nti embozi. Echachu ukanyo. Tine president wense namba jiba kuatide Zambada. Kusinzila kupulidawe. Agatanda manyo. Baby kwe kutubi yaba de Mexico. Oba yavude bulunje Mexico. Neye sanga ngatusi. Mugwanga. Iria Amerika. Ampuliriza. Zambada. Yabadde buongo gw'ekibinja kino ekya Sinaloa Cartel. Guzman gwe mutwe nga Zambada ye buongo ng'emirimo gyonna gyetoloolera ku ye okuva mwaka gwa 89 lwe beegatta oba lwe beyawula ku yali mukama waabwe Felix Gallardo ne batonda w'ekibinja kino ekya Sinaloa Cartel. Era ye okwawukana ku munywanyi we El Chapo Guzman nga teyeteeka mu butaala era abantu baalwawo okumutegeera ne mu Mexico nti ye buongo wa Sinaloa Cartel nga El Chapo Guzman Mexico gwemanyi n'Abamerika gwe basinga okutegeera era gwe baali basinga n'okuteekako ensimbi ennyingi. Enkola eyiye ebadde enzibu nnyo kyekiwakyola nti mu myaka 5 ngaali mu bizinensi enabadde takwatibwangako ate nga Guzman bajja bamukwata enfunda eziwera. Ne mu biseera nga kamera zino eziri ku zisimu zibuli wendi nkufuna zizi buli muntu neyekuba neyemulisa Zambada yasigalanga toyina w'osanga kifaananyi kye. Era okumala ebbanga ddene ne bw'ogenda ku mutimbagano ng'osangako ekifaananyi kimu n'okutuusa ku lw'okunanga akwatiddwa ku bipande ebibadde mu kyapa ebya Drug Enforcement Administration ng'ekifaananyi kye bayina bw'okiraba kyadda kya myaka gya 12 nga gitandika n'olwaliro kye babadde bakozesa ku kibanja kya Justice Department eya America okugamba nti omuntu ono tumwetaaga twamuteekako obukadde bwa dola 15 bw'omututuusaako ezensimbi ozifuna. So yengeri gy'abadde yeekuuma n'okwetangira saako n'okwemulula ab'ebyokwerinda nga teyeteeka mu butaala n'ekifaananyi olaba babadde bamusinga okumunoonya nga nabo bakozesa kikadde ekyo si bwe kibadde ku El Chapo Guzman nga buli kaseera babeera n'ebifaananyi bya Guzman ebipya. Kibadde kizibu okufuna ekifaananyi ekirala era ebifaananyi ebipya bw'obiraba ebyolw'okunanga akwatiddwa byanjawulo nnyo kubanga ebbanga ddene okuva lwe basemba okufuna kiri na kino ekipya kye baafunye ng'atuuse mu saza erya Texas. Oku ampuliriza Zambada okwatibwa kitegeeza bingi eri eggwanga lya Mexico neri ekibinja kya Sinaloa. Ekimu kubigenda okwongera okubaawo kwe kusika omugwa wakati wa wenjuye ebiri oluyo lwa Zambada n'oluyo lwa Guzman. Kati aba Zambada amawulire batandise okugawulira bwe kibanga kituufu nga Lopez yawaddeyo Zambada manyimbiranyi zigenda kweyongera ne mu mbiranyi ezo nga buli ludda lulwana ani agenda okusigala nga akulembera Sinaloa Cartel. Kanzijo baka buno tukomewo. Ochali kumukutu, some kaziwe dispatches. Tuchali mugwanga, elia Mexico na Amerika.
tutunulira saba ya gazambada ya kuwate dua. Ken Mutenyo munadi pia abuza anti Joakim Tabanga atebeleza anti zambada yali mulukwe uluwa kuwata chitawe. Ira Richman ngabo nkunyonyode. Richman pulida wa Guzman yomukulu. Ira ye pulida wono omuto. Mukoti mubiri kumi na mwenda yogira kati ngomu sezagule sowani. Naga anti zambada ye yawayo Guzman. Nuri chichutu wali wukubusa busa mufamiri. Ya dibabade wachadu kanya business yemu. Ne waliwe bibadde bibaula. Mwinzo kubuza basigala batyanga bakolagana. Kibaita strategic ambiguity. Ntero kuchogerako. Nuri chu mufamiri zinebiri. Musina lo wakatero. Wabade wembiranyi. Okuva ilichapolo ya kuatibu. Na yati ichukue unisa kwa kusigala. Ngabade wachata ambulabo na mu business. Ninge mbiranyi ya ruatu. Murangira Twaha Kayondo agamba okaliadda kadadda webale nyo tweheyo Charles Alimakere University agenti America okugende Mexico chirazi obunafuna okutyobole gwange lya Mexico kati echa aganti America chiyandi badayikola kuwa manyi government ye Mexico okubanga esobola okwata abayagabana okusinga iyo gendo kola yo ebikuwe kweto. Sebo chotesa biono kumalibanga Amerika ebigeze zako. Biona. Okubeira yobu terevu. Noko zesa government zayo. Na emu miyake mijitirevu. Tewana ba uonkola emu. Jo inzo gamanti yesingo kuba. Enonji. Chechuruachi. Enkola zonesi galange zikozesa. Kwelichapo Guzman. Mixi kwe ya muwayo. Ono. Basa zeoba mwechi mire. Nurecho, enkola yona, zona, Amerika zikoze sasi Mexico woka. Nema wanga gona mo chitundu echo. Abantu wana jivasinga okusibuka. Kama daga tuluwa nukusta echitevi tutumbude. Webali nyo, webali redara. Senyimba Rogers mu Amerika jasenzi de. Agami enti abantu neba na maulide. Ensonge no mu Amerika bajigenda kono obwe gendereza. Iba jigenda kono bwogendeza kubanga abantu abo baamanyi nnyo bakolagana n'abantu bangi oluusi wesanga bakolagana n'abalina mbi okwerinda mu Amerika olwokuba business erimu ensimbi mpitirifu toyinza kumanya ani gwe bakolagana naye n'ani gwe batakolagana naye kakati ensonga abantu bajigenda mu bwegendere zirabateekawo n'obukiiko bwe bayita jury obunawuliriza emisango gy'abano nga ba Guzman n'abantu baabulijjo abalondeddwa okutuula ku bukiiko obwo mu Amerika amanya gabwe tebagateeka mu lwatu n'okuwulira emisango tebakkirizaamu kamera kubanga oyo yeetabye mu kuwulira omusango guno ate kiyinza omuleetera obuzibu olw'amaanyi g'ebibinja bino ni wano omulala kansala Sempala Francis wa Mirembe zoni mbona mwaya agenti okukwatibwa kwa Zambada kunaakendeza ku muze ogw'okukusa ebiragalagala mu Amerika sirowooza si yasoose mukama we yakwatibwa n'abalabanja abazze bakwatibwa era sinaloa si kye kibinja ekisoosa okuba ekyamaanyi waliwo ebibiina ebirala sinaloa yava mu gwadalajja la katero oba oluusi gye bayitanga Pacific katero yali y'amaanyi nnyo naye bwe yavaawo ate sinaloa nejja ng'ate y'amaanyi temanyi eri Tijuana Brothers nabo ne bajja ate nga nabo baamaanyi n'olwekyo ensonga eno nzibu nnyo nnyo nnyo. Ira abamu Amerika balowooza nti oba oli awo amateeka amakakali gajjibwe ku njaga ebenga esobola okulondoolwa ng'esobola n'okugulibwa mu lwatu n'okuteekebwako amateeka kijikendeeza okuba ey'obuwanana n'olwekyo bano abajenyigira mu bumenyi bw'amateeka bizinensi oba ogikosezza kati waliwo abalina n'endowooza eyo mu Amerika nti ekyo kiyinza okubanga kye kijja okugonjoola ekyenjaga n'ekyo okukwata bano emyaka egisoba mu ataano Amerika ekikoze naye tekiyina nnyo kyekikyusiza ku bantu abenyigira mu mulimu guno beeyongera bweyongezi maanyi buli lunaku olukya mpuliriza mfundikire nani mu kitundu kino Murangira Kalema Basamulekere agaye nti ekitegeeza mu nsi ezimu abayaga b'amaanyi okusinga n'ezi gavumenti amaanyi mayitirivu ddala kubanga mu musango gwa Elchapo Guzman era twawulira ng'abamu kubajjwa okuwa obujulizi baategeeza nti Zambada
yali ayimiriza awaba kulembeze mu byobufuzi nembitongole byokwerinde Mexico era ne bateekamu n'omukulembeze wa Mexico yennyini Pena Nieto mu kiseera ekyo ne baganti yomukwaba abadde bayimiriddewo ku nsimbi eza Zambada n'abayaga abalala n'olwekyo si bantu bakuzanyaze government namba eyo mu Latin America. Chairman Jebichi yago kuve masajja agenti nyumidwa nnyo era nsemba abamerika abayina endowooza nti enjaga etundwe lwatu kiyinza okendeeza kubikolobera ebijyetoloolerako abamerika bangi abayina endowooza eyo nti kuba bwejja mu lwatu ebeerako obukwakulizo kati abajyenyingira mu bumenyi bw'amateeka bizinesi yaabo bogigootaanyiza ne debate yamaanyi ku nsonga eyo ampuliriza watugende mkumura ambade nkulaga okwatibwa kwa Zambada kyakutegeza nti musinalo wakatero manya mugenda kweyongera kubera mokusika omuguwa oluda lwa Zambada noluda olwa Guzman ekibinja kinza nokusaanawo buli ruda ne lukolawo ekibinja ekipya ekirala waliwo n'obweraliikirivu mu bannabyabufuzi n'abali mu bitongole ebyokwerinde Mexico nti Zambada bayinza omukunya ne batuuka okumwogeza bwayogera ayinza okuleka abantu bangi mu katyabaga e Mexico gwebuzemu singa naye asalawo okulumiriza eyali omukulembeze Pena Nieto kubanga bamuwako dda obujulizi mu musango gwa El Chapo Guzman kati singa ne Zambada mukwagala okuweebwa ekibonerezo ekitono agamba nti ekituufu twali tukolagana ne Pena Nieto oba twali tukolagana ne Jeno Gundi oba twali tukolagana wa polisi Gundi kakati obunkenke bwa amaanyi mu nsi ya Mexico oluvannyuma lwa Zambada okukwatibwa ampuliriza okuza ku katone mabega sinalowa katere eno itandikibwa mwaka gwa 89 abajitandika abakulu ye El Chapo Guzman El Mayo Zambada nomusajja omulala El Azul oba oluse yeyita Juan Jose Esparazo Esparagoza Moreno abo be basatu abatandisi ba Sinaloa bali bekutula kugwa daraja la Cartel oba giyite Pacific Cartel eyali kulemberwa Felix kakati bwe bava mu Pacific Cartel Felix yakwatibwa mu 89 kati bwakwatibwa abantu bene basaasane muvamu ebiwayi bibiri abali na bakizibwe ba Felix abali abamanyi mu kibinja kye ne bakola Tijuana Cartel abatamulina ako Luganda abasatu bano ne bakola Sinaloa Cartel era okusooka okulwanagana ne kubeera kw'amanyi wakati wa Tijuana ne Sinaloa neyo ku nkomero ya byonna Sinaloa yasinza amaanyi era amakubo genja gagasinga obungi Mexico negediza omwaka 93 kugenda okugwako nga Sinaloa katero yevuga era evuze okuvolo n'okutuusa olwaleero naye nga mu byonna Zambada ye bwongo nene mu Mexico baalwawo okukitegeera nti ye bwongo nga El Chapo Guzman lyerinnya erisinga okuvugwa ne baliwandiikamu obutabo ne bamuzannyamu firimu naye nga bwongo ye yeekuumira eri mabega mu bugenderevu era kye kimutaasizza okumala ebbanga ddene ng'ab'ebyokwerinda tebamukwata ampuliriza ab'ebyokwerinda batandika okumulinnya obulungi akagere mwaka gwali gwa 2009 kino kyajja oluvannyuma lwa mutabani we Jesus Vincent Zambada Niebla yakazibwako erya El Vicentilo okukwatibwa yakwatibwa Mexico City bwakwatibwa awerezeddwa mu America ab'ebyokwerinda mu kumukunya baatuuka kukukanya nti okuwa ekibonerezo ekitono twagala ofuuke mujulizi mu misango gyaffe gye tuvunaana abakulembeze ba Sinaloa Cartel era obujulizi n'amawulire ge yabawa ne gabasembeza ku kitaawe Zambada era mwaka gwa 2010
Zambada atatera kulabikira maulire okwa ukana ne Guzman yayogera ko ne muna maulire mu katabo aka proseso katabo ka maulire e Mexico. Zambada yategeza omusasi wa katabo kano nti yali mu kisere kyo yali akasema tukenfunda nya okwatibwa abebyo kwerinde Mexico. Naga nti ekyamazime nakuzino zino baninya kagere. Naga ni ya sobola okubaduka kubange ebifo mwe bamunonyeza ya abasinga okubitegeera. I fled through the highlands where you know the branches, the streams, the rocks and everything. Nti eyo ensozi obuwonvu n'emiga yasinga okubitegeera era mirundi enanga asematuka. Nina ategeza muna mawulire ono nti singa tayongera kubeera mwegendereza naba mulaga jafunga El Chapo naye yali ajja kwatibwa. Jukira olo El Chapo yali akwatiddwako 93 natoloka 2 gumu nadamu nakwatibwa 2014 natoloka 2015 kati yakiteeka ku El Chapo nti ekimukwasa bulaga jafu mumbo zeno yali mukataba ka proseso kanzi jeo baka buna tukomeo. Ochali kumukutu, Sam Kazwe Dispatches. Ampuleza tuli mchundo chisanga cha program wananchi ya lero. Rashid Sechindi abuza nti aba Mexico Zambada bamweta gangali ya butala. Kubana andiro woze za nti basanyufu omenyo wa mateka bamukute. Iba ndiba diba sanyufu kubana wababa diba munonyi. Nete rinse ya gala kutiobola buwete ingereze buwayo sovereignty. Gwa Amerika noveri ujo kwa ato muntu Mexico nga tutegeze zanako. Echo teri nsi inza kuchagala. Neboba chokoze chibasanyusa. So ye answer nyangu. Chechula chola wanti president wayo agama Mexico, Amerika. Chijika kata kukubeda nobwerufu ngenyo nyore ngeriji ya kutemu omuntu ono. Ampuliriza, wetu gendede mkunyo nyode nti mutabani wa Zambada wakwati wa mubiri muenda. Nga ye Jesus Vincent Zambada niebla. Yayongera okusembeza abebyo kwerinda eri kitaawo lwa mawulire ge yabawa era kitaawo mu 2010 ngayogera ne bana mawulire nategeza anti yali mbwira likirivu kubanga yali akasema toke nfunda nya era yayogera anti omulundi ogumu yadduka talina mungoyi yadduka alibwiriri okwemulula okufuluma nga bamuzingiza nga abebyo kwerinda bamwetolodde. Kakati, emiaka mumaso 2019, omusango wa El Chapo gutandika. Era, Abamerika bakozesa Zambada ono omuto okuwa obujulizi ku El Chapo. Niyo obujulizi bwe yawa ku El Chapo, nga bulumiriza ne kitaawe. Naalaga nti kitaawe yayongera kakasa nti ddala kitaawe ye yali bwongo wa Sinaloa Cartel. Era naalaga nti ku bajeti gye yali aweebwa mu Sinaloa ey'ensaasaanya. Ensimbi za ino kusasanyi. Waliwe ensimbi eziwera akakadde kadola n'omusobyo. Nga zo buli mweza ino kubana zo okugulirira abanene mu government ya Mexico. Obuta kuatibu ako. Kakati omusajja ono kwa ukanana El Chapo. Ye ainani business. Ezidi mu mateeka. Aina company ya matemu kweze singo kubeza amanye Mexico. Aina kampuni ya bus itambuza abantu emu kweze zamanye Mexico ali mu business impitirivu. Kakati mutabani wa gamba nti ku budget ye yayinanga kaka kadde ka dola kasasanya buli mwezi okuvujirira abakulu mu government ya Mexico. Ampuliriza Richman gwenjogeddeko bwe yali awolereza Guzman naye yayongera okulumiriza Zambadono. Naga nti omuntu gwe muli mukuvunana wano mu America mukyamu byonna byemuteka ko muina biteka ku Zambada. Wabula Zambada ye yakwatagana ne government ye Mexico. Emisango bagiteke ku El Chapo bamuyite omukulembeze wa Sinaloa. Nolicho Richman yawakanye ebyogerwa nti omuntu we yakulira Sinaloa. Naga nti omuntu akulira Sinaloa ye Zambada. Na ye Zambada yatesa ne government ya Mexico. Nti tutekewo El Chapo yako ati wetu muereze ne mu America bibandi bade bavunana Zambada babivunane El Chapo Guzman. Nolwecho
Zambada emabegeri yali yekumide emabega omusango gwa El Chapo gwongera okumuzza ku mwanjo n'Abamerika ne beyongera okutegeera obunene bwe. Kiki ekiraga ekyo? Mukusooka Amerika bali bateeka miliyoni dola tano ku Zambada muntu yenna mbatuusaako. Nga obujulizi buno bumaze okujja mu kkooti 2018-2019 Amerika yali nyisa ensimbi kuba yali yetegedde nti omuwendo gwa Zambada gwali munene okusinga ku ekyo kye baali balowooza. Ensimbi ne bazirinyisa okuva ku bukadde bwa dola 5 okutuuka ku bukadde 15. Ekyo baakikola juzi 2021. Emabegeri baali balowooza y'omu ku bantu abaabulijjo abaweebwa obuvunaanyizibwa. Emisango gino nga gigenda maaso bakitegeera nti yadde El Chapo ye yali omutwe naye ono ye yali bwongo oba yabadde bwongo w'ekibinja kino ekya Sinaloa Cartel. Kati ng'eno bwe bakunya saako n'okolagana ne mutabani we ate baabaga olukolala olw'okkwata abaana ba Guzman bali abaana be nayogeddeko mu ntandikwa. Kati mu kusooka ne bafuna Ovidio Guzman nejjukira asooka nakwatibwa 2019 ate gavumenti ya Mexico n'emuta nga abasajja ba Sinaloa bakoze fujjo olw'okwagala emirembe. Gavumenti n'eta Ovidio naye neddamu n'emukwata 2023 bwe mukwata ku luno n'emuweereza mu Amerika. Ovidio nga atuse mu Amerika okufaana okwawukana n'ekitaawe kitaawe yeegaana emisango. Ye Ovidio yasala okukwatagana ab'ebyokwerinda n'ekigendererwa eky'okumukendereza ku bibonerezo. Era yabawa amawulire agatuuka ku muganda w'ono kati Lopez. Era Abamerika ne batandika okwogeraganya ne Lopez. Mu kwogeraganya Lopez nakkiriza nti ajja kwewaayo era ne bamusuubiza ekibonerezo kitono. Wabula bwongera okwogera nene nga neti twagalo jeweka osobola okutufutuusa ku Zambada nacyo kyongero tuyamba ko ye njya kukikola. Era kino kirabika kye yakoze ku lunaku olwokuna bwe yali isi abasirikale ne bakwata Zambada nenga Zambada yabadde amulimbi nti bagenda kusisinkana n'abantu be yabadde alese nga be yabadde alese ba business. Kunkomero yabyo na kyategere kisente babadde ba business wabula babadde babya kwerinda. Era ikyaziko kwe kukwatibwa kwa Zambada ne Guzman Lopez ne bali nyenyonyi yabatuusiza mu kibuga El Paso musaza lya Texas. Era bwe batuuse bonna ne batekebwako empingu wabula ne baawulwa buli omu emisango bagenda kugimuvunaanira mu kitundu kya njawulo. Niyo olw'okuba Lopez olukwalabika yalubaddemu ebibonerezo ebibye byandiba bitono okusinga ku bibonerezo ebya Zambada ate era n'obuvunaanyizibwa bubadde butono mu kibinja kino ekya Sinaloa Cartel. Ampuliriza eyo yemboozi naye nkakasa nti suubira bingi ebikyayinza okukyuka ku ngeri Zambada je yakwatiddwa munadala mu gwanga eri lya Mexico. Kubanga mu kiseera kino ne president wa Mexico ataddewo akazitayagala okumanya ekituufu ku muntu we engeri gye yakwatiddwamu awangale Ssaabasajja.